tuwaye kwaniriza nnyo n'okusinga bwe gwali gubadde nze Frank Walisimbi. Now boboloza wiki badde waki bulijjo mbagamba just sit back and relax and watch and listen. Oleme kubuguumirira mutima oga nti ebintu bisobaganye. Tebijja kusobagana, tuula ukakkane. Wiki eweddeeyo yatandika n'amawulire amabi gali gakufa kw'omugenzi kati George Kakoma eyayiiya oluyimba lw'eggwanga mu mwaka gwa 1962. Yazeekiddwa ku lunaku olw'omukaaga. Ebintu bingi ebyaliwo nga Kakoma omugenzi tannaba kuyiiya luyimba olwo n'ebyaliwo nga amaze okuluyiiya era ne lufuuka akamu ku bubonero bw'eggwanga bwe twenyumirizaamu. Bagita National Anthem era yagituuma erinnya O Uganda Land of Beauty. Oluyimba olwo abatamanyi yaluyiiya ne Peter Wingard. Olwaleero nina omusajja omumanyi omuyivu mwami mukulu ajja kutubuulira ebyaliwo ayongere n'okutubuulira engeri gye balondamu oluyimba luno ki kye basinziirako n'ebirala ebiringa ebyo. Professor Senteza Kajubi yaliko Vice Chancellor Makerere ku University emirundi ebiri n'abeerako Vice Chancellor Nkumba ku University gye yawumulira mu 2008. Amaze emyaka 6 ng'aweereza mu kisaawe eky'ebyenjigiriza wano mu Uganda. Nsanyusa okulaba Professor. Nsanyusa munnange okulaba musajja ofumba. Ompulidde bwe nkwanjudde. Weebale. Okyali musajja mugumu. Ddala. Myaka 86 si gy'olimu kati. Gye ndimu kaakati. Mukama yeebale kukuuma. Nammwe mwebale kunsabira. Wow. Bigenda bitya byokola? Tebigenda bubi. Okuva lw'owummula 28 ki ky'okola ennaku zino? Neekolera gyange. Nga ku gino NTV wempita tuyanza webale kutufiisiza budde kale. Amawulire twatandika n'amabi wiiki eyewedde. Kitalo nnyo. Kitalo bambi. Batugamba nti wali kitundu ku bantu abalonda obubonero bw'eggwanga. Yes. Kituufu. Nali ku lukiiko olwalonda obubonero bw'eggwanga. Oluyimba lw'eggwanga. Tulina oluyimba lw'eggwanga. Tulina bendera y'eggwanga. N'akabonero ak'eggwanga. Emblem. Okuli engabi n'eŋŋaali n'eŋŋoma emmwanyi n'eppamba. Ddala byonna. Okay. Akakiiko ke waliko okusooka baali bakayita batya? National Symbols Committee. Okay. Committee eyo yali evunaanyizibwa ku bubonero obwo obusatu. Bubonero obwo busatu, yes. Okubulonda tuleke okwefuga nga tubulina. Kati National Anthem ye yasooka oba bino ebirala bye mwasooka okutunuulira? Kyo kyasooka ku ebyo ebisatu? Byonna twabikolera wamu. Okulanga twalangira wamu ababendera n'oleeta ezaabwe, abakabonero k'eggwanga nabo ne baleeta ebyabwe, n'aba National Anthem nabo ne baleeta. Tuteesizaamu bwe twamaliriza byonna. Mutaddemu ekirango abantu bazze baleese ebintu bye balinawo. Baleese ebintu byabwe. Mwabawaayo olw'ennaku mmeka? Bbanga lyaliwo kubanga twatandika okukola ku bintu ebyo mu mwaka 1996 mugumu nga wakati awo tugamba ng'olwo gavumenti eya DP yekyaliko nga Ben nga yakyakulembera mwetegekera transition litandika ebintu naye ku nkomerero ya nga 6 mugumu awo waliwo okulonda mu 62 kugamba aba UPC ne basinga kugamba gavumenti nekyuka. Nino akwadde yakyuka fe abaali ku kakiiko tebatuggyako twasigalako. Okay. So muba muli awo abantu baleese ennyimba ebintu byajja mpola bituka nga mu 62 kumpi wakati awo nga situnaba ddala kufuna luyimba lwa ggwanga. Nze nali ssentebe w'olukiiko olwo ne ntandika okweraliikirira ne ŋŋenda ewa Kakoma. Wali omumanyi already? Nali mumanyi ng'asula Namirembe awo nga ku kizimbe kye baayitanga ekya CMS kya kkanisa ennyumba ye eri ku tundu awo. Nagendayo kiro 5 za kiro ne mugamba nti owange gw'oli kakiiko kaffe naye okimanyi tetunaakufunda ddala luyimba lwa ggwanga lutuufu naye nkusaba oleme kwebaka oyiyeeyo enkya oba olunaku oluddako
obeere ng'ojja ku komiti ng'olinawo k'olinawo. Musajja abantu teyali mubi n'ayiiya. Nga tonabagendayo Kakoma wamumanya otya? Kakoma yasomera Buddo. Ni newankubadde nga nasiŋŋaana avuddeyo. Nange Buddo gye nasomera. Kakoma yajja n'akola mu bya music ebyo ng'abirimu nnyo. N'abeera inspector wa education ng'ali mu buvunaanyizibwa obwa music. Kakoma kugamba nga music mwali mu bitundu byonna bingi. Bwe yavuye Buddo n'agendako Kenya eyo mu Conservatory of Music n'asomayo, n'agenda ne Bungereza n'asomayo mu Conservatory of Music, ate n'agenda ne mu university. Kugamba nga ffenna tumumanyi nga musajja. Ate n'engeri gye wali mu by'amasomero nga tumumanyi. So ogenzeyo ssaawa 5 omubuulidde nti owaaye yiiyaayo ekintu? Kugamba mugambe kwejjukanya kubanga naye ku kakiiko Africa yaliko ne muga naawe olaba ebintu biri bubi. Yiiyaayo kiyayi n'ayiyaayo, yajja n'akantu ke n'akakubamu awo ku piano ne tukasiima. Naye si ye yekka yaleeta, waliwo Mr. Mbabi Katana. Mbabi Katana yali asomesa mu School of Education ng'era ali mu bya music eyo Makerere, nga naye ayizza oluyimba lwe. Ne wabeerawo Reverend Canon Polycarp Kakooza, nyine kuyiiya kitiibwa kya Buganda, nga naye ayizza olulwe. Kugamba ennyimba ez'essatu ze zaasinga okubeerawo. Zaabakwatako nnyo. Naye abalala baleeta ebirowoozo nti tutwale oluyimba luno nga olw'e South Africa tetubateekamu ebigambo byaffe, nkusisikulere Africa, olwo lwe baali baagala. South Africa olukozesa, waliwo ne Zambia erulina lufaananamu. Zambia erulina ne Tanzania bo bannaffe batwala. Tina lusapho lwayo nkosisekelele Afrika, thina maluphala Yesu phondo lwayo. Lwali luyimba lwa nkyukakyuka, waliwo omugenda. Oluyimba olwo lwali lwa dda. Kugamba kubadde oluyimba olwo Abazulu baluyimba nnyo, naye nga nti Katonda ogikuume Africa. Kugamba ebigambo bisikiriza. Ogamba nti Katonda ogikuume Africa, abamu baga nti olwo tibatutwala. Naye mwene musalawo Uganda ebe nakyali. Twandyagadde ekintu ekyaffe ekitali kijje walala. Kakati awo wetwali awo kuga nti ennyimba ezo essatu abaleese ebirowoozo ebyo tutwale Katonda ogikuume Africa, abaleese olwa Polycarp Kakooza ne Katana, olwa Polycarp Kakooza lwali lwekuusaako nnyo nga ku antiphone ez'ekkanisa. Entambula engeri gye lulayiminga, entambula naye nga luwanvu naye nga lulungi. Gamba engeri nga antiphone ez'ekkanisa nga nalwo luyimba lulungi. Olwakakoma lwo lwalinganga engoma ezaffe ez'ekinansi ng'empango ez'ebunyolo nga bwezityo. Olwakakoma bwe lwagenda okujja nga oluyimba lumpi si luwanvu nnyo, ne bagamba naye ate olwo oluyimba lumpi kubanga kyalingawo nti omuntu omukulu w'eggwanga bw'abeerawo mukuba ekitundu ekisooka eky'oluyimba, bw'atabeerawo mukuba ekitundu ekisooka eky'oluyimba kyokka, naye bw'abaawo ne muteekamu n'ekyokubiri. Katugambe nga tukyali mu Bangereza, basooka nga bakuba God Save the Queen. God save our gracious Queen, long live our noble Queen. God save the Queen. Queen waba taliiwo mumaliraawo. Naye bw'abaawo send her victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the Queen.
kale bano bagati banyumirwa nnyo bakiyimba n'omutima kale bagamba nti kati kyakakoma oluyimba lumpi tunakola tutya kale nze olwokakoma tujja kulimbanga kitundu kyonna olwo mwasunsudde waliwo abalala bangi abaleeta waliwo abalala bangi muzira oyinza kuba tusigazaawo ezo 3 naye olwakakoma nalo ndowooza olwagundi olwakatana nalwo ndowooza tulugyemu tugambye ti oluyimba luno lulungi nnyo lwakubadde eŋŋoma ngaezo ezaffe ezennankani katugambe nga bonoddira bakisimba tojja gikuba ku brass band ekizibu nenankani era tebigendera ku independence kati muli ku Polycarp tuli ku Polycarp ne Kakoma olwa Polycarp lwali lulungi naye omutaana gwalwo nga luwanvu nnyo tugamba nga anthem antiphone eyo nga mpanvu nnyo nga tugeraageranya kugamba osanga ensi ezimu nga oluyimba lwabwe lulungi katugambe nga olwa United States lulungi naye luwanvu bannansi batono ayinza okuyimirira awo n'ayimba n'alumalayo lindako profesa tugenda okutandikira awo nga tukomyewo tukyagenda maaso ne tuwaye ndi ne Professor Ssente za Kajubi katukomewo